Kale amujebali mwebale kuwa yakade ni mtu goberera mukolo mulimu gwa manyi ku Ugandan lifestyle ni mtu goberera nyo onakulwa lero lubade nakulwa kumeka lwakuna I think so abantu bachagenda maso nokukulumukanga bakulukuta bakirye wali ekamocha ku kibina kya banafe aba people power oba NUP National Unity Platform ngabageza kubanga begata ku President His Excellency Bobi Wine okusoka kubanga otalo cause maso enchukachuka tuzenga tumasomera abayimbi okufa ku Monday bajira dichiwewa Geoffrey Utaya bani olalero omusajja the big fish amayikidwa nga Ronald Mayinja omuli yake omuli wenkwe bwe bamuyita aba people asife omukulu ono yazeyo ne yetondo oluvannyuma lw'ekiseera ekyokubeera nga badde asaba yetonde abantu bamukkirize badde bamukkirizemu omukulu ono mu kusooka yalaga nti ali nnyo ku saidi ewagira Bobi Wine mukwano gwa Bobi Wine nnyo era ndikwana okulaga okusaba kwe nti ayinza okuvuganya Mugomba East wabula oluvannyuma lw'akaseera katini nnyo omukulu ono ya meetinga President Museveni era yageze nakikonfaminga ne wankubadde aba dawudisa abantu yatukwana okwegana okumane ku paasi ndi yasatasisinkana ku mukulembeze wa ggwanga wabula yamusisinkagana n'ateekawo ekibiina kye bayita Peace for All kyemawuli akitandikawo gye baamuwera obukadde obuli mu lukaaga n'emmotoka eza double cabins mwagenda kutambuza njiri mu ggwanga lyonna ery'okubeezaawo emirembe kino ekintu kyatabula aba people power n'opposition yonna naddala bali bamukkirizaamu era Mayinja ne bamulabanga omuli ake obuli wenkwe wabula Mayinja ne gyeyagenda ebintu byamutabukako nga bw'okiwulira nnyo byamutabukako abantu ne bamukyawa nga bw'okiwulira yatuuse point nga buli kintu ekyagenda maaso nga ground yonna yamukyawa n'ennyimba zeyayimaga tekyakola makulu zibunkenke n'endala n'ebirala bingi nnyo era amaze ekiseera ng'ali mu talks ne President ne Bobi Wine okulabika nti maybe asobola okuddingana addemu akolagane papa ku kozi y'abantu kubanga atuse ekiseera nga katukamulemeredde nga buli omu takyajyawo bamulabanga omuli yake bamulabanga eyabavaamu bw'atyo Mayinja kwe kudda ne yeetondera bannaffe aba people power n'eggwanga lyonna nabagaba ne mu nsonyiwe nali nagenda kubega President Museveni nakizuula nga President Museveni talina pulaani ya ggwanga lino talina kakodyo konna talina gy'agenda kuza ggwanga mu maaso bigambo bya Mayinja byagenda olunaku lwaleero wali ku ofiisi za bannaffe people power e Kamoja ekizo okusanyusa mu byonna nti babugezi ne bamuwa enkofiira eyandibadde ya Eddie Mutwe ne bagiwa Mayinja ne leke mbuutikireeti ngeringe sepiti ku mutwe oba kitegeera naye bamwaniriza naye nabagamba nti takomyewo okukima kaadi yakwesimbawo ku byabufuzi just akomyewo yegatte ku mugendo owokati baleeta enkyukakyuka mu ggwanga according to ekigendwa kya people power NUP nabo opposition so byebyo biri awo kyentegeddeko abamu ku bantu abamwogeddeho nga Abitex agambye nti eggwanga n'abannayuganda banamanyo banamusonyiwa bwe bityo noza kino kyakuyiga eri abantu mwenna sijja kwongerako kirala kasi ekirungi akomyewo mu mwakadde wamudde mumukkirizeemu.